Katonda afagulumizibwe era Katonda tafawe wekitibwa. Amina, ngenda kuigiza kukufa mu mwoyo. Era ngenda gavana nawe okufa mu mwoyo. Obulamu obw'omwoyo, ekigambo kino kigenda kutegeerwa ba mwoyo. Oyinza obutakitegeera gw'atazaalibwa mwoyo, naye olala atojja kukitegeera. Obulamu obw'omwoyo bufaananira ddala obulamu obw'omubiri, bwagala okufaananamu. Obulamu obw'omwoyo bulwala, obulamu obw'omwoyo bufa. Kyokka ky'olina okumanya, titulwala mu mwoyo, ne tufa, ne tusigala ate nga tuli balamu. Osobola okuba nga mu mwoyo wafa naye ng'otambula. Osobola okuba mu mwoyo kuba bwe tumala okulokoka. Kino kiyinza kutegeerwa eyamala okulokoka. Gwatanaloko yinza obutakitegeera. Bwe tumala okulokoka tuba n'obulamu obw'emirundi ebiri. Tuba n'obulamu obw'omwoyo n'obulamu obw'omubiri. Naye ngenda kuyigiriza ku bulamu obw'omwoyo. Ebituuka ku bulamu obw'omubiri byonna nga bw'olaba bituuka ne ku bulamu obw'omwoyo. Obulamu bw'omwoyo buziba amaaso, obulamu bw'omwoyo buziba amatu nga tebukyawulira, obulamu bw'omwoyo bulwala, obulamu bw'omwoyo bufa. Amen. Nga mu bulamu obwo obw'omwoyo amaaso gaziba nga tokyalaba. Nga tokyalaba bigenda maaso nga bw'olabira ddala mu bulamu obw'omubiri nti omuntu aziba amaaso n'awammanta bw'ati nga takyalaba mu bulamu obw'omubiri. N'obulamu obw'omwoyo tebulina njawulo. Ne mu mwoyo omuntu aziba amaaso n'aba nga takyalaba. Era ekkanisa Kristo gyali mu kukyusa ng'agiza mu mulembe omulala ebadde nzibe. Nsonyiwa okukyogera naye ka nkyogere nga bwe kiri. Lwaki? Omuntu abadde asobola okumala okwenda n'ajja katuuti. Ng'omukulembeze oba akulembera oba omuntu amala okugyamu olubuto n'ayiwa omusayi nga ne ku ngalo nga tatutte budde bwenenya naye akulembera n'atakyolesebwa. Kati ensi y'omwoyo efaananira ddala obulamu obw'omubiri. Bino nno leero bya bakulu. Emmere nga byekaluba leero naye ejja kukola bulungi. Mukama omulungi yeebazibwe. Yes, ensi y'omwoyo eziba amaaso n'oba nga tokyalaba. Amen. Kyekye kyatuuka ku Sawulo. Bayibuli eyogera mu Samwiri. Sawulo yagenda mu yeekaalu okubuuza Katonda nga tafuna kwolesebwa, nga taloota. Ensi y'omwoyo ng'ezibya amaaso bweti. Enzibira ddala amaaso n'oba nga tokyalaba, nga takyayolesebwa, nga takyalaba. Bayibuli egamba nga neyeebaka n'ataloota. Neyeebaka n'ataloota nga takyaloota, takyalaba, takyayolesebwa. Ensi y'omwoyo efaananira ddala obulamu obw'omubiri mu eyagala ogifaananamu. Lwakuba ensi y'omwoyo eno eyinza obutageraageranyizibwa nnyo n'obulamu bwa mubiri. Lwaki? Ensi y'omwoyo eri quick, ensi y'omwoyo ya speed. Osobola okwebaka n'olaba ekintu eky'olunaku olulamba naye ng'okirabidde mu ddakiika ssatu. Kati ensi y'omwoyo ennyangu nnyo eyangu era omwoyo guli speed okusinga obulamu obw'omubiri. Naye mu bikolwa baagala ofaanagana. Omwoyo guziba amaaso nga mu nsi ey'omwoyo tokyalaba. Omwoyo guziba amatu nga tokyawulira. Omwoyo guziba ennyindo nga tokyawunyiriza ng'ogenda mu kifo nga Katonda tomuwulirawo. Alo, Mukama omulungi yeebazibwe. Ng'amatu tegakyawule, ensi ey'omwoyo tekyayina matu. Bannange nsaba ntegeere bulungi ku kintu kino. Wali ogenzeeko mu kifo nga Katonda tomuwulira, n'ogenda mu kifo n'ogamba awantu awo siwuliddeewo Katonda. Ensi ey'omwoyo eri erina amatu era gawulira bya mwoyo. Mukama omulungi yeebazibwe. Ensi y'omwoyo erina amatu era gaba gawulira bya mwoyo. Wali ogenzeeko ewantu n'owulira amaanyi ng'owulira n'ogamba wano mpuliddewo Katonda. Omuntu n'agamba omuwulidde awuuma, omuwulidde asooza, omuwulidde akolola, omuwulidde aleekaana. Katonda omuwulidde otya? N'omugamba nze Katonda muwulidde, muwulidde mu kifo ekyo nga waali. Kakati ag'amatu, ag'amatu genjogerako. Ensi y'omwoyo ng'erina amatu, saba Katonda nnyame n'ebbiri abiri mu esatu mumaleko nga tofudde mu mwoyo. Omuntu bw'afa mu mwoyo aba talinaanika. Omuntu bw'afa mu mwoyo aba takyawulira. Omuntu bw'afa mu mwoyo aziba amaaso, atandika. Amaaso g'ensi ey'omwoyo nago galwala ne gaziba nga tokyalaba. Bayibuli egamba nti Sawulo nga takyayolesebwa nga newankubadde bwe yeebase takyaloota. Wawuliwo ebigaziba, waliwo ebireetera amaaso ag'omwoyo okuziba, waliwo ebireetera amatu ag'omwoyo nga Katonda ne bw'ayogera tokyawulira. Aleluya. Ensi y'omwoyo omuntu omunda oba ensi y'omwoyo erwala n'eremala. Nga bw'olaba tulina obulamu obw'omubiri nti piki ekuba n'olemalira ddala n'otambula nga iwakiripo. N'ensi y'omwoyo bwetyo bw'eri. Ensi y'omwoyo ekozimba. Omuntu oyo n'akozimbira ddala n'aba nga takyalabika bulungi, nga takyamuliisa bimugimusa.
Nga wola mulamu bw'omubiri nti tulya ne tugejja ne tubeera n'ensusu n'ensi y'omwoyo bwetyo bw'eri. Omuntu ow'omwoyo oyo naye alina byalya, alya biki? Ye atera nnyo okulya obutuukirivu, atera nnyo okulya ebintu by'okusiiba n'okusaba, atera nnyo okulya ebintu by'okubeera ennyo mu Katonda, atera nnyo okubeera mu bintu eby'okweyawulira Katonda. Ye byalya. Kakati muganda wange manya kino gwe yalokoka. Waliwo abantu abatambula naye nga bafa mu nsi ey'omwoyo. Gye bali? Waliwo abantu abatambula naye nga mu nsi ey'omwoyo baziba amaaso. Waliwo abantu abatambula naye nga mu nsi ey'omwoyo baziba amatu. Waliwo abatambula naye nga mu nsi ey'omwoyo balemala. Nsaba Katonda nnyambe. Kubanga kino kyenjigiriza gwe mulembe oguddako. Kyenjigiriza gwe mulembe oguddako gw'ekkanisa egenda ebikkulirwa. Omuntu nga mulamu mu nsi ey'omwoyo ebikwatibwa kayinza okuba nga tabirina bingi nnyo. Kubanga omulembe gw'ekkanisa gwe tubadde tuvaamu kati gwe tuli mu kuvaamu Katonda gwali mu kukyusa. Tubadde tutunulidde nnyo materials ngera tumanyi omuntu alina materials ye mulamu mu nsi ey'omwoyo. Genda osome ekyawandiikibwa mu Bassekabaka, oli omusajja bamuyita Erisa. Yali atambulanga ng'agendanga okubuulira enjiri ne wabeerawo omukazi. N'amugamba ye muweereza wa Mukama, yitanga wano nkuzimbirewo eruumu owumulirenga wano ng'ogendanga bw'onaabanga ovuddeyo mu njiri ng'okooye owumulire wano. Ne bamuteerako luumu, ne bamuteerayo ekitanda n'ettaala. Naye ng'oyo gwe bateereddeyo eruumu n'ekitanda n'ettaala ng'ensi ey'omwoyo namu etambula naye ng'ebikwatibwako ebimu talina bingi. Yawula omuntu amulamu mu nsi ey'omwoyo. Omuntu amulamu mu nsi ey'omwoyo agenda mu kifo amatu ge ne gawulira, ennyindo ne ziwunyiriza n'agamba wano waliwo Katonda. Omuntu amulamu mu nsi ey'omwoyo akutunulira bw'ati n'agamba gw'oliko muzimu ate ono aliko mwoyo. Abantu bonna basobola okuba nga bakola ekintu kye kimu nga bakola bwe bati bonna nga bakola bati, naye omuntu omulamu mu mwoyo ayawula. Bonna nga bashekinga, bonna banyeenya, n'agamba ono anyeenya aliko Katonda ate ono anyeenya aliko emizimu. Omuntu omulamu mu mwoyo ayawula emyoyo. Omuntu omulamu mu mwoyo ayawula abantu abaliko Katonda. Omuntu omulamu mu mwoyo bw'otunula bw'oti aba akutunula n'akutegeera lo obulamu bw'omwoyo okulama mu nsi ey'omwoyo. Ate omuntu bw'afa mu nsi ey'omwoyo aba muzibu, aba wa tabu, kubanga lwaki afa n'asigala ng'atambula. Afa n'asigala ng'atambula. N'omulamu omuntu ng'atambula, kansomereyo ekyawandiikibwa wano olw'okuba nti akadde atutwalaganya. Ngenda kusoma ekyawandiikibwa kiri mu kubikkulirwa essuula ssatu. Ye, kansoma olunyiriri olusooka lwennyini olwo okubikkulirwa essuula ssatu. Olunyiriri olusooka lugamba, teera eri malayika ow'ekkanisa ey'omusaadi wandiika nti bw'ati wayogera oyo alina emyoyo omusanvu egya Katonda n'emmunyeenye omusanvu nti manyi ebikolwa byo ng'olina erinnya ery'okuba omulamu. Ng'olina erinnya ery'okuba omulamu naye era oli mufu. Ate kisoboka? Omuntu asobola okubeera omulamu ng'ate mufu? Ye, toyinza kitegeera, naye waliwo akitegeera. Ow'omwoyo yagenda otegeera bino. Leero bikambwe bigumu, tuli mu kuweereza mu mulembe omulala omupya. Amiina. Ogutakyayagala kubikkirira omulembe omupya ogwogera ebigambo. Bayibuli esomesa ne gantu lwokuba Yesu Kristo yali aweereza mu mulembe omulala, guno ogw'Abafalisaayo gwe yali asomesezaamu ne bagamba mbu awuyigiriza ebintu ebipya. Ayina enjigiriza empya oyo. Lwaki? Yali aweereza mu mulembe mulala ng'ate aweerereza mu bali mu mulembe omukadde. Mukama yeebazibwe. Njagala otegeera ebintu bino. Tolina erinnya ery'okuba omulamu. Gwe seeki? Gwe naaka, gwe jime, otambula. Naye eggulu likulaba mu nsi ey'omwoyo wakola otya? Wafa. Kankubuulire kino. Omuntu bw'amala okufa mu nsi ey'omwoyo talinaanika. Yali osomyeko ku kyawandiikibwa ekigamba nti omusajja wa Katonda yali alina omwoyo omulamu n'ava e Besirekemu Yuda nga Katonda amutumye. Mukama yeebazibwe. N'ava e Besirekemu Yuda nga Katonda amutumye. Naye bwe yali afuluma okuva mu nnyumba ye Katonda n'amugamba nti ogenda genda, naye bw'obanga odda toddiramu kubo lye wagenderamu kubanga bw'oliriddiramu olifa. N'omulambo gwe tegulituuka ku malaalo ga kitaawo. N'agenda. Bayibuli egamba nti bwe yatuukayo Mukama n'amukozesa eby'amaanyi. Bwe yali agenze kulagulira bwakabaka, n'atuukayo Mukama n'amukozesa eby'amaanyi. Bwe ettutumu ne litandikirawo okutambula, ettutumu bwe lyatandika okutambula ne lituuka ku muntu eyafedda mu Katonda. Halo? Ne lituuka ku muntu eyafedda mu mwoyo. Okyangu nnyo ekyokuba ng'osobola okuvuga emmotoka nga n'ekizimba olina nga n'ekkanisa weeri naye nga wafa. Bannange tonkyawa ng'owulidde ebintu bino. Weekebere. Nange ndi mukwekebera. Kyangu nnyo eky'okusigala ng'oyimiridde bw'oti naye nga wafa. Agambye tolina erinnya ery'okuba omulamu naye wafa dda. Aleluya. Otegeera ekigambo kino. Obulamu obw'ensi ey'omwoyo nga bwazibye amaaso otomera buli ekikulumba kubanga tolaba.
ngabola ba mubula mubuno bwo mubiri omuntu nakwatibwe ekifuku maso ti yalwa depression ti na maso gazibye nese yo moyo wetu weri omuntu asobola okuziba maso munse yo moyo ngatalaba ngatasobola kubyawula omuntu aliko muzimu naliko katonda tabyawula bigata bugasi omuntu aliko kuyitibwa kwa mukama kubanga oli muzibe tobiraba ate omuntu amala okuziba maso gense yo moyo buli ekijja kimukuba bwekiti kubanga abatasobola kukyewoma teri muziba talina biwundu teri muziba talina mabwa muziba atambula yekona era baba tafunya mukwata ku mukono bulungi bwati ababa muziba abasinga bafuna baba kwata ku mukono namala atoloka wonga talina muntu amukute ku mukono akomo yena judda mabwa kubanga buli kimu kimutomera ensiyo moyo nga yazibya maso ensiyo moyo nga yazibya matu omuntu wo moyo nga atachawulira omuntu wo moyo nga alemadde osana okusabira mu church nga taswa kujitegera nti noteri mu katonda naye abalina omwoyo omulamu agenda mu kifonaga nti awaliwo katonda bible yogedde ku musajja oyo yali omuto mu katonda ngalike tutumulie laba olwokube tutumulia ulikika nelibuna wonna omusajja oli eyafaudda mu katonda naliwulira kankubulira kino mwana wa katonda ebirala byonna bye wakwata tonna biweebwa naye bw'oba omulamu mu nsi ey'omwoyo you are moving you can move bw'oba omulamu mu nsi ey'omwoyo kubanga ffeeno omuntu aba ategeera katonda obulamu bw'omwoyo ge maanyi gaffe obulamu bw'omwoyo ge maanyi gaffe era bw'oba omulamu mu mwoyo omanya entalo zona alwana bw'oba omulamu mu mwoyo omanya abalabe bo bw'oba omulamu mu mwoyo amaaso go gaba galaba amatu gaba gawulira katonda ngambye mpulidde katonda nga ngamba amaaso gange galabye ekintu bwe kiti ate mu nsi ey'omwoyo abantu balemala n'olemala olw'ebyo ebyakubaako naye n'osigala ng'omuvinga mukama yeebazibwe bayibuli esomesa negamba nti omusajja oyo libwe yawulira nti waliwo nabbi ow'ettutumu agenze mu bwakabaka aguliddeyo katonda nakola ebyamagero namutega kitegeeza olina erinnya ery'okuba omulamu naye wafa namutega nga mulamu atambula naye ensi ey'omwoyo nga yakola etya yafa laba omuvubuka ono ekyembi yadda mu kkubo katonda lye yali amu omuntu kankubulye mwana wa katonda olunaku lumu nja kkubulya okwekuuma ekigambo katonda kye yagamba eyo nja gikubuulira gye nja okuzaako okwekuuma ekigambo katonda kye yagamba bwone kuma ekigambo katonda kye yagamba ogenda kuwangala naye katonda tatuwa kondisoni nyingi nga sitaani yakuwa kondisoni tosalangako enviiri sitaani yakuwa kondisoni toyambalanga enjala bwoba toyambalanga engatto tosalangako enjala bwoba ompeereza toyambalanga engatto ebintu byonna tosobola kubyekuuma n'obimalayo biringa amateeka g'omulembe gw'endagaano enkadde walifai tetusobola ffe gatuukiriza amiina buli kiseera akuwaayo kaganagano sala enviiri ebintu byonna bikulema byakuwa hayinza okulaba omukazi omulungi nga mwonda banaga tokuzanga enviiri n'obeeraawo bagamba kondisoni naye katonda afe ye takuwa kondisoni nyingi wekuuma kye yagamba kyokka katonda yamugamba toddiranga mu kkubo eryo ng'oddayo ewammwe naye bw'oliddirayo mu eryo ekkubo ojja kufa bannange era teyatuuka kubanga yasanga omuntu ali mu mulembe omukadde weewala omuntu ali mu mulembe omukadde nga yagaana okukyusibwa n'omulembe omupya yagaana okugenda mu mulembe omupya ate ekirala ensi ey'omwoyo yali yafa naye nga mulamu atambula mukama mulungi yeebazibwe omanye ekyamubaako yemukyaza namugamba omuweereza wa mukama nange ndi muweereza wa mukama atuula waggulu ennyo nange katonda ntuulako nga bwakutuulako era mbu yali bw'atyo naye ng'ensi ey'omwoyo nga yafa naye nga mulamu namukyaza ewuwo okumufumbira dakiika ttaano yali amaze okusala omwana gw'embuzi dakiika ttaano yali amaze okumuteera ebyokulya ku mmeeza dakiika ttaano yali amaze okumuteerawo ekisefuliya ky'ennyama dakiika ttaano amaze okumuwa supu omukambwe omusajja abaye akatandika okuwuutako bw'ati mukama n'amugamba nagambye eki era ogenda firaawo era bwe yafiira yali bwe yawulira kubanga onoonono gwe nkugamba ensi ey'omwoyo yali nnamu munaawulira katonda ng'amugamba nagambye ntya matuge gaali gawulira gw'omwoyo kwe kudduka aba yakaddukako bwati akwata endogo yadduka ave mu maka g'ono n'okulya talidde ndoza yali yakawuutako ku supu empologoma n'emusanga n'emutagula oba ddubu oba mpologoma n'emutuga n'emunywamu omusaayi ne bajja babikira ono gy'ava oba n'omusajja abadde ava wano bamutidde wali empologoma emutagudde ono yagenda bugenzi n'akululayo omulambo alo bannanga omuntu eyafa mu katonda talinaanika ate nsaba katonda abe n'omulamu ennaku zonnamu nonti jajiyu ate nange esituukiridde naye nsaba katonda w'omugulu akunkuumire nange ankuume omuntu bw'afa mu mwoyo eno mu by'omwoyo aba takyalinaanika
Nsaba Katonda akunywereze mu bire bifanagana bwe biti. Nsaba Katonda akunywereze ekkanisa erina omulembe gweri mu kuyingira mu ngeva mulembe omukadde. Ekkanisa ngeri mu kweyubula kuba mulembe omukadde ng'eyingira mulembe omupya. Wagenda kuba wakakankano ate wagenda kuba w'ebikankano bingi ate abala bajja sigala mulembe omukadde. Ate ky'otalirabira kye kino mulembe omupya bwe gujja omulembe omukadde gufa. Mukama mulungi ebazibe. Nsaba Katonda akunywereze. Nsaba Katonda akunkumire. Kuma nnyo omuntu oyo w'omunda aleme okulemala. Kuma nnyo omuntu oyo w'omunda aleme okuziba amaaso. Kuma nnyo omuntu oyo w'omunda aleme okuggala amatu. Kubanga newankubadde ona abatulina byonna. Naye bwe omuntu w'omunda akyali mulamu ng'ensi ey'omwoyo ekyalaba ng'erina amatu nga si ndwadde. Kubanga erwala. Omuntu alwalira ddala omuntu oyo gw'olaba n'afiira ddala omuntu n'afa mu mwoyo. Oba abalayiza okuba nga tafudde naye naziba amaaso g'omwoyo nga takyalaba biki bigenda kujja oba n'amatu ne gaggala nga takyawulira nga takyasobolaga nti ono si muntu mutukuvu okukolagana naye mukama mulungi ebazibwe ensi y'omwoyo bw'etandika okuziba amaaso mukana wange ojjula ebiwundu ensi y'omwoyo bw'etandika okuziba amaaso otambula otomera ensi y'omwoyo bw'etandika okuggala amatu ogenda ne mu bifo ebikyamu n'otabitegeera Aleluya. Gwe yaladde nga omuntu ensi ey'omwoyo etandise okufa ng'erwadde ebikubaddeko ng'erwadde entalo ezikubaddeko nyimirira okusabira mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omutukuvu nga nange neesabira baguka golokoka yambala amaanyi go ensi y'omwoyo erina gy'ewonera ewona nayo ng'era bw'olabye batujjanjaba ne tuwona naye ewona ddayo ddayo mu maaso ga Katonda amaaso gajja kuddamu gazibuke ddayo mu maaso ga Katonda amatuko gagenda kuddamu gazibuke ate ogenda kuddamu owone Yesu y'omwoyo na Yesu kira omanyi wali abaziriko obuzirisiringa tebafa ddamu amaanyi okuma omwoyo Katonda nga akunkumire weewala okuba n'erinnya ery'okuba omulamu naye nga wafadda ate siri wano ng'okusalira omusango n'ekiseera kino ekkanisa eri mukuddayo mu mazima ekkanisa eri mukuddayo mu maanyi gaayo nze naawe tugenda mu mulembe gw'ekkanisa endala amiina tetugenda sigala mulembe mukadde naye abagenda mulembe omupya batera kubeera bagezigezi okugukwata okuguyingira okugwesooka okuguyimiriramu waliwo abaaliwo ku mulembe gw'obote kanga ne mugwa Museveni laba kulembeze tekikwewunyisa bategera mangu nnyo nti omulembe gwachuka ne bayingira mu mulembe omupya ne batalemera mu mulembe mukadde mukama akunjagalire akunkumire akunywereze akunsimbire nze naawe tetugenda kufa mu mwoyo naawe abadde wagenda azikira ng'oli mulwadde lwadde yambala amaanyi go dayeri mu maaso ga Katonda giwazibukira amaaso ogwasooka dayeri mu kitiibwa ekyasooka twambala amaanyi agatuyingiza mu mulembe gw'ekkanisa endala mukama akunkumire sigale ndi omusumba mire nakabirwa wanewamala Bye.